songa tutulira tafali lino yetwakaza ko 99 oba eryo musenyu ne cementi twagala tulabe gwe twageza mukumulira muko ngo mukuru atugamba nti risavinga twagala tutunulire ekibalo kino ekya saving nga tokyerekedde eyo nga gwe omukugu enyabo esebo kakati nsaba tutandikire wano site ya ruji wetuli wane kachiri e block eri ebomba yetwanonyezo kusimba omusingi bali kuguza silingi sibina kakati ate kana ka block akatono ketukoseza ko musenyu bakaguza silingi silukumi mu lukaga na ye omwendo gwo block abulibo wetaga okufuna omulimu mu buyitirivu nnyo nti silingi binazinzo okuli kikanga sente ntono ne wetaga block obo buyitirivu nnyo ate ne chokubiri bu block obo bukutuka kubanga toli shuwa nti tanuru joto dekolero nenjaje bagendo kuwa tewali consistency mu quality abo tebalina kipimo nga bakuba obutafana ko nezino bakuba biscuit nezi ozisani ku kakati ate no mukuzibala kizibu nnyo nterizi uwezenga batika no kutikula nate bloka lino libalika terimenyeka ate no mulimu gweri kuwa guwera mangu kubanga fena tukimanya nti esente zetambulira mu budde ekyokulabira ko otunuyo mulimu guno oguli gwenkubyo mugongo kukoledwa musawa bili zokka munango muzimbi aliye yongo zimbiso bloko obutono manye naku zoweta go kuleta omulimu guno so munjogere nyangu ninga gaza ko kugamba nti oli olunaku lwenze mbandu kendezeza nendu za musawe emu omulimu go wetago kufuna mu bloko obutono nze gukuwa mu lunaku olimu mu bloko obutono nze so gukuwa musawe emu akwese bloka zino mu buddobo ate ne kyo kubiri ekintu ekisingo kuvuga okuzimba ye sementi era abantu batya nyo sementi kyovola na aba client abasinga sementi gwe basinga okwera likiraga ne sementi zina aba meka kakata kabloka kalya katono bwemba nkazimba ne ntuza ko musenyu kukanina ko nga nkatuza ko bo kanyiga ko boti guzimbe ne bali ne bali ne tosola gusala yo lesonga gusala yoke katambula katambula katogule kayo gukwali gukalireyo kasigale ku muguwa ne mukusera kire kyo kuba plaster oyino kuba plaster obike bipe ebikukujubyo nabibule kakati yawo ekibalo kigenda koma okikukubireyo mu cement nga mungi so yazimbe blocker linavyo ne kisenga kiri smart so obudde bobo funyenga bulamu obukozesa buki bulungi tolugenda chifu na ku block endala naye kweno blocker so chifu nanga yonkulaze nti omulimu guno gwa sawa bili zokka so kati time kye kisinga obukulu blocker litwala obudde butono fena kituyamba sitegeza imbanko zesezo obudde butono nga nzimba tewali nsonga tewali kyo mulimu gwa ngutaya ko muwendo gwa sente mpitirivu ngoli agenda okumalawo omwezi nze ngenda okumalawo wiki ne era chechimu omalawo wiki oli amalawo omwezi okekereza wano ate ne kiddukira wali like mukusasula ata bakosi zo butafali buli twogera ku nsonga yo kukala kwe bisenge bino omuntu yandizimbye futi oba haitetia okula nte bisenge bino bisigala mu line ne bitatambula webale nyo yadde omulimu gudduka ninakuba nenzi gusa kisenge nemba ke kirala webale nyo lese tikeberete by the way kita kutika okay kutika ensonda yes. nga olabe ensonda eno jennina so kati omuntu ali yatulaba nti era ogumu ku muganyiro gwa bloka zino nti bwa wetegereza ensonda ngeno ku bloka zino ne wankubadde nti omuzimbiye atuse wako makati yetaga dala okutuukayo naye kisenge kikyali rigidi kikyali kigumu naye ate ku bloka endala etali ya musenyu akasenga ku kaba katandise okuwa omuzimbi ali ogwo botegera kyentegerezo oba tokyakwongerako kati kaba kakubembekereza so e bloka ino doli kulaga nti likyali biki likyali gumu so mu kutikka tokyeraliikirira nti lisobola okutambulira ddala kale emanca nso mukigeraganya mu buwanvu bwa fuuti nsobola okutikka e bloka lino mu fuuti nga musanvu okulabika nti sikola ki siso asobola kusukkawo naye era ne kikomawo ne ku sayizi kubanga embante ate ntikka eddene nga inchi munaano so okusanga lisobola n'okutuuka edda ku fuuti nga munaana abasinga kwe mukubira bbiimu zammwe nga totaddeeko kino kati ate ku muntu akekereza mulimu tusanze ennyumba nnyingi nga bw'oba ogitambulamu so osanga kasenge oli n'agamba nti kano sijja kakuba bbiimu kati nga buno bupatitioni nga obutono we bunaabiro ku bisenge ebirala ebitali bya bloka za 99 nga wetuziyita nti osobola okusanga kasenge ko nga kawuubawuuba naye bloka lino lijja ligumu ekisenge kiba kigumu nti noba tokiwadde ebbiimu kisigaza n'amaanyi si wa muntu magezi butaku ba bbiimu naye ntegeeza bawe weetaagisizza nga wetebwetaaza ebbiimu ekisenge kino kisigala kikyali n'amaanyi so oyinza okola ennyumba ngaegenze mu bbiimu zintono ndala zine ziyita ku mabbali naye munda ng'ebisenge bino birina amaanyi ageewanirira nga bbyo nga kwotale n'okusitula obusolya ne siringi ebidda waggulu ku bbyo tutunuulire ku kintu kye tuyita obudde time aina nyumba ye kisenge ddiiro
dining enyumba esokerwa ko enyumba enyumba yainza jifuna nga omulimo ogwo guyimiridde munna kumeka tutunile te kizimbe kiri futi ana kwana kwana yes singa bagen dining aina ke master bedroom kitsenge kyabana open sitting kitchen enyumba yo jifuna mukifananye eyo muvubuka ngitegera bulungi kakati si engeri je kiri nti togera ku block alino kale kambuka kasera ko musingi ku musingi fanatu guzimbise block alije tumanyi kati nkula gango simbu doma zo musingi otandisa ne block azino enyumba joyogeddeko mu banga lya naku 3 ebeli ku all plate na era kisinzira ne ku bunji kwa abantu abali mu kukola team iyo kubanga olinja mugame naku 3 aje nabazimbi babiri no muwerezo omu asubira okufuna omulimu gwe mu banga lya njogera kale katugambe oyina bazimbi nga batano abakute miko mubanga yana kusatwa nyumba jyonnyonnyode tewali nsonga acho batojiwayo ngeri ku plate singo bofunye embera yobudde nnunje tali mukutataganyizi bwankuba ne matiriyo nga jja bulungi kiba kisoboka ali eyo ngalaba program ya feno yake zimbira otira bwerere chiwo budde tatula bachomenyeka mutumanga tutunira dalan tutunira modern construction tukozesa ebizimbisibwa ebiri ku mutindo oba ebigenda n'omugendo etafali lino dala kitufu abantu bali etanidde tulitya ku nsonga ebyambu nti security tebawo linafu dia bei na yene buli muganda wange ng'omukugu wabaze buba bwa bei twagala tumanye ingenia Emma cost seminti atambula atya kukozesa etafali lino both ku plaste bweru ne munda kuluno sagala finishing yeka points kubera nga zero pointed out njagala mfune ka plaster nyinza kuba ko kabiri ki na nkoseze tafali ya fedia partitioning ku nyumba yo mtu atandika obulamu kakati yes boboge no kuba plaster ku block ino ngaye twagambye nti dio ebisenge bino tugenda bisanganga birungi tebiri mu irregularities za kugolola na plaster munji kakati boba okubye plaster wo nga oyina inchi nge mune kitundu eyo mubiri gwa plaster kubakati banange njogera ku bantu bakuba plaster wa biriji kubeli yo muzimbye ali eyo nga yasono kubira inchi ezisatu nya nga ina ekibuto kyageza ko kugolola muchi nenze njogera ku bantu abazimbye ebisenge nga biri mu biriji nga kakon akaati mwekali akokulise senge kiri mu biriji bulungi nyo ne plaster nga naye wa biriji kati tuwandi susena inchi ziwera biri. Tambuli ya mwemwe mchitundu ogombiri guwa gukumala no waye chisenge chirunji. Echa plaster. No musenya waboge na kwe samutono. Broken already baji kwa damu musenya ya gukuta. So kati osisiriza kwa musisirize. Kunyirida. Kunyirida. Kujao karika roughness. Kutega uka nyirido. Bwechiri. Abantu banabateka mwe miango. Obo kuteka mama dirisa. Basa anga obuzibubundi nyo. Mabuko seze tafali lino. Bisa nebisi nga ba complaininga. Omwango guyiseeko. Enzigi zaffe zino ze bookya nga bakosa bazita fesa board flames kati. Emyango gy'ebyuma. Nabo bagamba ekyuma ekyo tekiyingira mu bulungi. Obuzibu obwo buvuddeyo. Obuzibu obwo webale nyolose n'oleta ekintu ekyo. Naye okunoonyeza kwe tukoze okutonotono. Tukizudde nti eriyo abantu abagenda ne bagula boguzi byuma ebiwedde okwokya. Naye ate ne bana abaami abookya ebyuma ebyo. Baba soka ne bapima opening zolina ngozimbe nyumba ngeno noleka mama Denisa noleka mama enziji omuntu agenda okokyere ebyuma kimuka kaseko okujja ku site okusoka apime ategeere nti line blocker lengenda okuteka mu oluji frame yenkana chi ne wagana yo chabucha oja kusanga obuzibu kubanga nkulaze tuzimba size za njabule za mablocker kati walete bintu nga bifanagana nga tamaze kutuka ku site nenga afunye heights za ajja kusanga obuzibu balete nga yakola chi frame kinene nenga ataka akabloka ka inches meka mukaga so kati nandi wado muntu ena magezi nti omazo kuzimba nyumba tuse color plate later agenda okocheze ebyuma byo apime opening ku opening amadinsa gonaga pime ezijizo naga azipime kijjamu yamba ko nga naye sizing pipes ezo ne sections okusinzira ku bisenge byolina kisoboka okubera nga omuntu ali eyo asobola okubaleta fali lino lyayinza okosa mu kizimbe kye ku nyumba ya feri iyo mvubuka atandika libalika ya etafali eryo omuntu atali mukugu kizo mubere bila BOQ bill of quantities ne sobola muwa kifana nyikale tutunulire nyumba iyo Emma etafali lino libalika etafali eryo libalika lisobola okubalika bulungi nyira nso wano muwe kifana nche blocker lyanjo futi anakwana
kati futi anakwana omuntu ombalire bloka no mugamba zijja kubera e bloka wakati we 12 ku 23 abafunye enyumba yobwetu atene kijja ne kisinzira ne ku partition zezo zali namu nakwata tambule mfuti anakwana nezo sanga partition zimuzonchi nyinji kale nsonga chi mwala wenseyo nengezo bloka zibazi mumala olusinza no fika wento ontona kipana nyinji obana choka tino no damu no gobere miwendo jabuli bloka nti inche eno bajitunda sente meka ne inche eno bajitunda sente meka go kubisemu chiri ofune kipana nyo chitufu etafali da federiri eribadde katale eliyetaka limanyikidwa nti buli weliko sebwa embera yobudde likulukuta litandika okulaga nti defending out kitufu wali defending off akabiri kali ke bagezako okubumbira mukatiba etafali lino teliko sebwa embera ya budde munange etafali lino lisobola okosebwa embera yobudde singa liba lyakolebwa bubi mu bipimo kyobola nkugambye nti omuganyiro gwokaga tubadde tukyalina kwegano nti abasinga abagakola nadanga fe wetugajja agafe nti bo balina ebipimo byabwe ebibalo ozire mashini wali ngeje zibadde zigeweereza kyotajja kusanga ku ttafaali lye lyakadongo lye basotta eryettaka bambi talina kipimo era ku ttanuulu emusa okitegedde bulungi so ku ttanuulu emusa okugyako sampo naye nga buli emu ekuwa strength ya njawulo So ingine emu, tubadde ba mpisa nyo okuwa ya mkona we, eranga tusi miradara, okusango mkugunga ali open. Eri abalabi baffe, chituwa okuyiga, okwejukanya, era baba ne ebitabo bano otinga. So we muja mutuwa ebitufu mubyo, nafe chituwa okola emirimu emitufu na tuzimba. So tweyanziza, tweyanzike. Kali nyawa. Omulabira program wa kezi mbira, lero tubadde tunulira etafali lino, eri omusenyu lye twakazaako 99. Tho, ngai tutunulira katale, 99 ba muja okuwa yabanga solid. Abagambe enyumba zigwa obuzito buyitiridde muri mukidala guno gogotuna gubaga nti ogufuna musawa bibi singa okosa katafali kali esawe nwandi baddo chatonyeza muri mukusettinga ne wanabane nsonda ziyimiridde eranga nanyini side wano yatuse enyumba yatandiko gifiringa kuwakati amanya wano mulyango wano nyingide kino obachiri so tuleme tunulira bei tiridibina lino lukumulukaga notia Na yese minti agendo tambula. Omulimu ogukoleddwa ne mudda. Chigenda bachi tiangwa. Chukubanja plaster. So kidi zoralero. Wanoe njini webanku. Sibu lida. Wetambude. Olunako roralero. Hata kumira. Mpeda kumkumire. Erango kola chamani nyoko. Kumira kubukede TV1. Beda bulunji. Mwera ba.